Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Njala muntagingira abantu wano wammanga Museveni kennyini, Charles Peter Mayiga, Kasibante Moses, Latif Sebaggala, Sebugwawo Joyce, Sulaiman Kidandala, ne Namboze Betty Bakireke ne mutaginge ne retired Colonel Kizza Besigye muntereko. Njala muntagingira Yosef Tabasira mutano wa Karekezi. Muntagingira ni omulala wano, let me see wano benjagala muntagingira ku video eno. Njala muntagingira Abel Kandiho, Salim Sare, Muhoozi Kainerugaba, Sabiti Muzeyi ne Mugira. Mubantagingira wano Chief Justice as Chief Justice as a must kubanga alina okuza information gyengendo power. So muntagingira njala muntagingira President wa President of February Kyagulanyi Ssentamu. Muntagingira ne former President Museveni. Ndowooza njagala kutandika n'ekigula luggi, tutandike program bulungi nnyo. Kantandike n'ekigula luggi. Yeah. Ndowooza kantandike n'ekigula luggi ku program eno ya leero tutandike. Tutandike n'ekigula luggi. Njagala muntagingira abantu be mbasabye tulyoke tutandike n'ekigula luggi bulungi nnyo, tulyoke tugende mu maaso. Ku kigula luggi ky'olwaleero njagala tutandika bwe nti. Nzize mbagamba omusajja gwe tudiringa naye Mumpembe Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa mutano wa Karekezi, ebbanga lyonna ye mukulembeze abadde yeesiba akakookolo otuloozesa nti talaba, naye ng'ate ebintu byabikola mu ngeri ey'okubuzaabuza n'okubuzaabuza abantu obutategeera biki byakola. Kitwalidde n'ebbanga ddene nnyo abamagulu meeru okuzuula ebikolwa by'Omumpembe Yoseri Tabasirwa mutano wa Karekezi, weppo naffe Bannayuganda okumanya ebikolwa bituufu eby'Omumpembe Yoseri Tabasirwa mutano wa Karekezi byakola. Mpaka abantu bavudde ne bajja ne batandika okuwa information, kuba tekibadde kyangu mu Uganda okufulumya information okugibulira Bannayuganda nabo gitegeera ki ekigenda mu maaso mu Uganda. Mpaka ffe bwe tuzze ne tubagamba nti aa ekimala kimala, tulina obbabulira information ne mulyoke mugitegeere bulungi. So nno nange kwe nnyongereza amaanyi agange n'engalabi yange eno okubabulira information eno. Mwalabye jjo amawulire agaali gasaasaanya ku social media nga bakutte baganda baffe Entebbe babawambye ne babatwala. Poliisi n'evaayo n'eyogera ebigambo ebitakwatagana ng'empale za former president wa Uganda Yoseri Tabasirwa mutano wa Karekezi, ng'egamba nti abantu be yakutte nti babadde bateeberezebwa okuba oba benyigidde mu bikolwa eby'okusuula ebibaluwa ebitiisatiisa security ya Uganda mu bitundu by'Entebbe. Nga bibaluwa ebigambibwa nti basudde ebibaluwa mu muli bibaluwa ebigamba nti bagenda kulumba police headquarters ne barracks z'amagye mu bitundu by'Entebbe. Mujjukire ko emabega nabagamba nti poliisi kennyini n'amagye ne Museveni bagenda kukola ebintu bino nga basuula ebibaluwa bino okutiisatiisa Bannayuganda, nga babadde bakola ebibaluwa ebasuula eby'okutematema abantu n'ebijambiya. Bye bikolwa bye bimu nadde bagambye nti bagenda kulumba barracks ne poliisi mu Uganda yonna. Bano balowooza nti abayekera bakola ki? Be balumbye eggwanga, kumbe Museveni kennyini n'abayaaye be. Kati ate bo kennyini beerabira bagamba nti ate aba NUP bwe baakutte bawandiise ebipapula bino ne babisuula ku barracks ne babisuula ku poliisi nga batiisatiisa okulumba. Njagala muyige ekintu kimu. Museveni ebintu by'abadde akola ebbanga lyonna ono kati bamuyita history. Museveni ebintu by'abadde akola kati ebbanga lyonna babiyita history. Tebikyatiisa bantu kubanga tumanyi ebikolwa by'abadde akola. Bino ebintu asobola okwekolera ebbaluwa n'agyeddiramu n'agisayininga n'agituusa n'egyeraga n'akomawo. Kati ebbaluwa byonna bigenda okusuulibwa mu Kampala mukono wa Kiso nga byekuusa ku kulumba poliisi oba okulumba amagye. Ebibaluwa byennyini NRM ne gavumenti y'Omumpembe Yoseri Tabasirwa mutano wa Karekezi nga bakozesa ebitongole by'okwerinda be basudde ebibaluwa ebyo bagenda obisuula nga baagala kukwatirako abawagizi ba NUP bonna, kubanga mission yaabwe nnene nnyo eri emabega y'ekintu kino. So buli omulaba nti bazze kukwata bagandi mwasudde ebibaluwa, mumanye nti gavumenti ye kennyini egenda obbakwata. Ebibaluwa tebali babiwandiise, bo kennyini babiwandiikidde ne babisuula bekiro kitwala omunaku. Ekyo nkivuddeko ngenze ku kirala. Olunaku lwa jjo ennaku okutandika ne wiiki eno yennyini, Mumpembe Yoseri Tabasirwa mutano wa Karekezi bamugoba e Somalia era akyasomba amagye ge n'ebyokulwanyisa ebiyingira, naye ate mu kkowe eryo erimu saagala babuzeebuze. Museveni okuva lwe twategeera nti abadde adiringa n'ensi endala ezaaba musibira mu bbwa okuli China, okuli n'eggwanga erya North Korea. Abantu abasinga mbalima nti bintu byatandise dda, bintu byatandise kati, bintu byatandika dda emyaka nga 10 plus emabega nga Museveni adiringa n'abantu bano olw'ensonga nti abazungu batandika omukolako okunoonyereza mu bintu bye byabadde akola nga bya kiyaaye. Abazungu ne basalawo batandika omusalako obuyambi mpola mpola. Mpozzi ffe tugenze otuteeka omunnyo mu kiwundu okubategeeza nti Museveni akolagana n'abampembe bano Nga abantu amulowooza nti oba tulimba oba mboozi z'amalwa oba kino ekigenza okusooka, ate munnaye ng'emboozi tubagamba ntuufu. Nze nno bulijjo nkola vidiyo ne bagamba sijja kuvuma muntu wadde okunenya omuntu yenna, olw'ensonga nti babateeka nnyo mubutamanya ne mutategeera information etambula etya na biki bitambula bitya. Mwe basibira mu butamanya ne baba nga information buli gye mulaba mulaba nti ntuufu, kumbe ya kiyaye. Tujja kunenya nnyo abakulembeze baffe naddala abakiise ba parliament okuba nti badde mu parliament nga nabo bazibe b'amaaso, basayininga endalo ze batamanyi, basayininga endagaano ze batamanyi, okuba nti gavumenti ebadde etuuse okuba nti ekola ebintu bino byonna n'okuteeka Uganda mu katyabaga nga tebamanyi nti omukulembeze gwe balina si Munnayuganda kwe kukola obuvuyo buno bwonna. So njala bategeeza n'olunaku lwa jjo ekiro kyonna ebyokulwanyisa ebitamanyikiddwa muwendo bungi bwabyo bwayingiziddwa mu ggwanga lya Uganda nga biyita ku nsalo ey'emutukula ku ggwanga oba ku ludda olwi olw'e Tanzania. Mu bino edroni zange zasobodde okubalako trailer oba zimagulu 10 zikululana ezisukka mu 150 nga zeetisse emmundu empya n'enkadde okuli ennyimpi, empanvuyirivu na zonna eziba zeetaagisa. Kuno kwe kwabadde n'ezimajegere zittanka ezitamanyikiddwa modo yaazo, naye ng'okusinziira ku info eyampeereddwa droni zange, emmundu zino ziva mu ggwanga erya North Korea wepo n'eggwanga ery'Abachina. Naye ffe kye twagala okunenya be bakulembeze abaliraanye eggwanga Uganda okuba nti beenyigidde mu kikolwa ekyokuleka omumpembe ono ayingize ebyokulwanyisa bino nga tebamubuuza biraga ludda wa bigenda kukola mulimu ki, kubanga Uganda ggwanga tto eritanadde ssente ezisobola okulabirira amagye ne banga babakkiriza okuyingiza ebyokulwanyisa ebyo. Okuva jjo tanka omusajja droni eŋŋambye nti okuva jjo baakabala trailer eziwera 150 nga ziyingiza ebyokulwanyisa mu ggwanga erya Uganda. N'olwaleero emisana ga leero era sitiru kye kimu, tanka eziyingiziddwa mu ggwanga wepo n'emmundu n'ebyokulwanyisa ebisibiddwa mu matundubaali mpitirivu nnyo ebitamanyikiddwa muwendo. So ne neebuuza, Uganda twabaaki? Ekigendererwa kyaffe ekikulu kya kulaakulanya ggwanga oba kya kugula byakulwanyisa bizisa byalo mu Uganda? Tetulina malwaliro, tetulina masannyalaze, abantu baavu, economy enfu, tugula byakulwanyisa. Ne neebuuza, Uganda tulwana naani at the moment? Tulwana nani ekikuguzisa ebyokulwanyisa obisitokinge mu Uganda okuggyako nga abigula olina akazoole ku mutwe, oba olina windows, oba olina obutuli ku mutwe, olina obumooli ku mutwe buno bwekajjansi, nga gwe ndowoozayo n'entegeerayo Yusuf Tibuhaburwa mutabani wa Karekezi former president, nga gwe ekintu ky'omanyi kyokka kyakulwanyisa naggula mundu kutta Bannayuganda kyokka ky'omanyi. Emmundu nno ziyingire n'olwaleero, era bwe nva ku vidiyo eno ngenda kuteekayo vidiyo ezo nziteekeyo nzibalage n'ebifaananyi ebikakasa nti ebyokulwanyisa mu Uganda byayingidde biyitirivu naye nga biva mu ggwanga erya North Korea, wepo ne China. Vidiyo eno yolwaleero njagala gikola naye nga njagala gikwasaganya nga ngiweereza Bannayuganda mwenna nga sisosoddemu. Owagira kibiina kya NUP, owagira kibiina kya NRM, owagira DP, owagira UPC, owagira JEMA oba owagira Uganda Federal Alliance. Tulina ebintu bye tulina okwetegereza mu ggwanga Uganda. Ng'oggyeeko okuba nti eggwanga Uganda abasinga obungi mbadde mulabanga ekintu ekiri awo eky'okuzannyisa, ggwanga ddamba eryetongodde. Naye nga temumanyi kye bayita economy, temumanyi kye bayita byabufuzi. Mwe mulowooza ebyobufuzi genda kulonda n'odda ewaka n'otuula. Ebyobufuzi no bikwatako okumanya ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ekiseera kyonna. Bye mbadde mwesuleyo gwe naggamba nga temulowooza nti ensi eyinza okuba nti ejja kutegeera kye mukola oba kye bakola. We twogerera kati Uganda eyolekedde okuba nti oba oli wa NRM, oba oli wa DP, oba oli wa UPC, oba oli wa NUP, mwolekedde kye tuyita international ban and sanctions. Politically, economically. Uganda ng'eggwanga nga tebawuddemu tebagenda kusiba Museveni, bagenda kusiba ani? Twolekedde kye tuyita international political ban, international economical ban. Kino tekigenda kutaliza oba owagira NRM, owagira NUP, oba walonda Museveni watu wamulonda. Olw'ebikolwa bya gavumenti y'omumpembe Yosef Tewasuna mutabani wa Karekezi ne bajje ne banne be mu magye bitya. Kasita wenyigira mu mazina g'enkima nga toli nkima, kitegeeza ogenda fuuka naawe enkima, era ebizibu bigenda okuva mu mazina ago ogenda bimanya. Museveni oba eyaliko omukulembeze w'eggwanga ya Uganda Yosef Tewasuna mutabani wa Karekezi akyalemedde mu State House nga ndiwulira, alina emisango gye yazza n'agikweka mpaka tugizudde, kigivumbudde okuvumbula mukumanyi. Essaawa zino we twogerera omumpembe ono akolagana n'amawanga agaagobebwa mu bukiiko bwonna obutwala ensi yonna kye tuyita UN, omuli North Korea n'ensi endala z'akolagana nazo. Kuno toyakomye okwo kutandika okuweesa ebyokulwanyisa ebitakkirizibwa katale k'ensi yonna eri obulamu bw'abantu, kye tuyita nuclear weapons, ng'azikola okusinziira e Nakasongola wepo ne ku bizinga eby'Essese. Jjukira ebizinga bino eby'Essese bibadde kyakulwanyisa kyamaanyi eri Yoweri Mutabasirwa Mutano wa Kale, olw'ensonga nti baakolera projects nnyingi nnyo nga tezimanyikiddwa mpaka lwe twazizudde ne batandika ozisaasaanya. Kino nno kizze programu eno okutandika okuba exposinga, zina bo exposinga dda abantu abamu ah, Lumbu yalabika propaganda, naye propaganda avuddeyo nga mutuufu. So buli muntu yenna yanvuma, Mukama akulabe kubanga weerabisa wekka. Kino nno kitandise okulabikira ku mitimbagano gy'ensi yonna eminene, gamba nga TRT, CNN, BBC ne TV zonna ez'omu Europe zitandise okulaga series zino ez'obuvuyo buno Museveni bw'akola. Ensi yonna kasita ekola ekyokulwanyisa kye bayita nuclear weapon, kubanga ekyokulwanyisa ekibirako omutwa obutwa obusobola okusaanyawo ensi nga bakubye ekizuka kimu Uganda ffenna tetusigala. So nno Uganda oba Museveni eyaliko omukulembeze w'eggwanga Museveni yenyigidde mu kikolwa ekyokukola ebyokulwanyisa eby'ekika kino. Kino kize kyeki? Kino kigenda tuviirako kye tuyita economic sanctions, political sanctions, whereby nti Munnayuganda gwali eyo gwalowooza nti walonda Museveni oba walonda NRM, tewalonda gavumenti, walonda bayeekera, walonda bannakyemalira abaasa obuto bwa Hitler, Mussolini, okuba nti balina okufuga Uganda, ebintu balina ogifugamu nga byebyo. Njagala obbabikira Bannayuganda nti okutandika n'olwaleero tuli mu nkola gye bayita enfuga eyaki, mu nfuga gye bayita ey'abasibira mu bbwa, nga n'okulonda kugenda kuva officially nga Yoseri Tebasibira Mutano wa Kalekezi ne family bafuga Uganda nga bajagadde, oba oyagala oba toyagala, bo bagenda otutwala. Kati ensi zonna zimaze okutegeera ne Museveni alina ebyokulwanyisa ebyobutwa. Kigenda tuviirako kitya? Kigenda tuviirako nti economy yaffe egenda kufa to the extent nti inflation oba okunabuka kw'ensimbi kugenda kweyongera. Kutya nti gwe abadde agula ekikopo ky'amata ng'okigula siringisi 1500 oba 2000, otuuse okigula omutwalo gw'ensimbi. Gwabadde asuubula katale k'ensi yonna ng'otwala $100 n'okuwamu 3660, otuuse okukwata 500,000 sinda kindi 70,000 ogula $100 olyoka ogenda e China okusuubula oba ogenda e Kenya. Ekyo mukirinde. Tutuuse ku stage nti bagenda kugamba ensi zonna ezituliraanye, Kenya, Tanzania, obutaddamu okukolagana na ggwanga lya Uganda. Kiba kitegeeza ensalo ezibadde ziyingiza ebyamaguzi okuva e Kenya zigenda kuggalwawo singa sanction zizze. I repeat this, singa sanction ezo zinaaluma, bagenda kuggala border zonna okuyitibwa eya Tanzania eyingiza ebintu bagiggale, bajja kuggala Kenya bagiggale, nga tekyali kintu kiva mu nsi zonna kuyingira Uganda. Kitegeeza ki? Eggwanga eryaffe, jjukira, liri masekati ga Africa, nga batusibirayo, batwesibirayo. Katonda bwatu byatutonda, tuli landlocked, twetwe tuli wakati wensi, tetulina muguukiriro gwa nnyanja nene kwetuleetera bintu, tuli landlocked. Ennyanja gye e Victoria. Kati singa sanction zinaatuuka nga UN ezitaddeko n'America, America ekolagana buli nsi yonna, ejja gamba bugambi Kenya nti ye bw'oba okolagana ne Uganda nawe tugenda kussaako sanctions. Kati tugambye toddamu kukkiriza byamaguzi byonna biva mu Kenya biyingira Uganda, awo baggalewo. Bagambe Tanzania toddamu kukkiriza kintu kyonna kiva ku mwalo Dar es Salaam oba kiva Tanzania nga kiyingira Uganda, baggalewo. Bagambe Rwanda, bagambe South Sudan, bagambe tusigale nga tuli mu katubwetu wakati nga tulina kye tugenda kukola. Bajja ku embassy zisinga obungi zigenda kuva mu Uganda zigende, mugenda kujjawa visa. Bagenda kuddira ebyobugagga bya Uganda byonna ebiri mu nsi babiggalire, omuli ssente enkalu ne gold waba gyali baziggale. Kitegeeza ki? Tugenda mu kattu mwe temutamanyi. Buli ali yawoza simenzi mu Museveni abeera simenzi, tugenda mu economic sanctions ne political sanctions, whereby nti buli muntu abadde asigadde mu Uganda tunafuluma Uganda, tojja kugifuluma, ate mujja gibeeramu, mubeere mu mbeera embi. Ng'ogenda ogula omugazi kikwetagisa 100,000 egya Uganda, ogenda ofuna $100 kijja kwetaagisa 570,000, ogenda ofuna $100 singa banatuteekako sanctions essaawa yonna eziri mu kujja. Nkyali ku kigula luggi, video tennaba. Njala muntagenda Robert Kyagulanyi Ssentamu, sigenda kulwa ku kigula luggi, njala bayisaamu wangu bakukipayopayo tugende mu maaso. Ekyo kya sanctions nga nkimaze, ngenda genda ku Bannayuganda mwenna. Njagala okwebaza Bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Bungereza abakoze ekikolwa ekitali kya butiitiizi okuŋŋaanya ebifaananyi bya bannaffe bonna abattiddwa mu struggle muno ne mbitwala ku embassy ya Uganda ne mbitimbayo. Mwebale nnyo, mwebali ddala, temujjanga okwo buli ekibaddemu, big up. Kati guno gwe mulundi gwe twagala okukola okuddamu okukola ekintu kino. Buli muntu yenna mu nsi yonna gy'oli ng'omanyi embassy ya Uganda, mukuŋŋaanye ebifaananyi ebyo, mubitwale mbiteeke ku embassy za Uganda zonna, mubitwale ku UN headquarters. Mubitwale mutandike okwekalakasa nga mulaga buli kimu Museveni kyakoze okutta abantu massively. Mukikole kubanga bakikoze Bungereza, yabadde example ba trend. Buli omu njagala kubasaba, buli omu mutandike okukola ekintu ekyo, muddamu okwekalakasa, mufune ebifaananyi ebyo byonna, mubiprinting out, mubisindike ku embassy za Uganda, mubiteekewo, muyite bannamawulire ba international journalist bakavaringe, kibeere nga kigenda viral, kubanga tukooye okuba nti tuttibwa ng'ensi temanyi. Twagala tufe ng'ensi emanyi nti Museveni atutta, atuttira mu bintu byeyeyagaliza nga ye. Naye nno nkiddamu, buli munnayuganda ali eyo akyasagambiza ng'akimezezza okw'omusana, munnange nno oyinza okuba ng'oli eyo gowooza mbu simanyi waterera Museveni abeewo ng'atwala eggwanga. Eggwanga lyammwe ligenda mu katyabaga, eggwanga lyaffe ligenda mu katyabaga ke mutamanyi ak'ensimbi. Era njagala kutegeeza abantu abaddukanya bizinensi mu Kampala, mujje ssente zammwe mu bizinensi. Njagala kutegeeza abasuubuzi, mujje ssente zammwe mu bizinensi. Njagala kutegeeza abantu abakyapangisa za akeedi, muve mu akeedi ezo. Saagala mutandike kugamba nti olwatta kitange nalumanya nakolawo ki, ng'ensimbi zo ziseebengerera ziggwawo nga batwala ebyobugagga byo, ng'olemye okuzuukuka okutegeera nti eggwanga fu era ligenda kusaanawo. Ekyo nkimaliriza, kibadde kiggula lugi, kati vidiyo etandise. Kwata olupapula lw'ekkalaamu nga bwe muntagingira ano omumpembe Winyi, Winyi yeeyita Winyi Ddolo, eyeeyita Chief Justice. Nze ngenda mugamba nti ye chief oba ye chief, ye chief oba yeeyita chief, Chief Justice Winyi Ddolo. Nja kugamba nti yakulira abalamuzi ababbi mu Uganda, era ng'amanya ge muwadde olwaleero ye Chief Justice Winyi Dot. Eryo ndyo ndimuwadde officially Chief Justice Winyi Dot, kubanga ensoundinga gyasoundingamu ddala kituufu, era esoundinga nga dot. So olwaleero muwadde erinnya Chief Justice Winyi Dot. Ekintu sigenda muyita Winyi, ngenda muyita Winyi Dot. Nkiddamu, from today onwards have nicknamed the so-called Chief Justice of Uganda Winyi Dot. You are no longer called Dolo, you are Winyi Dot. So the so-called Chief Justice of Uganda, Winyi Dot, my friend, behave and grow up. These are national issues, not family issues, my friend. I know a bit of your history, and I'm here to expose you. Before I go further, to expose you, the meeting you held with the former president of Uganda, Yosef Tibuhaburwa Tabasirwa, yesterday night at the State House in Nakasero. Winyi Dot, I have all records with me here concerned about your history, Mr. Winyi Dot. Do you copy, sir? I'm here to expose you. Where should I start? All right. Okay. Mr. Winyi Dot, yesterday, as you were presiding the petition of the 2020 presidential election petitions, which were filed by Robert Kyagulanyi Ssentamu, the president-elect of the president-elect of the Republic of Uganda, you sounded ridiculous to the extent you acted as a lawyer who was defending the current regime or the former president Yosef Tabasirwa, the son of Karechez. As a Chief Justice, you need to behave like a professional judge, but not as a lawyer who was defending the former president. And you must be an example to the public and to your fellow judges. Mr. Winyi Dot, as we speak right now, nobody knows your history. I'm here to reveal your history, Mr. Winyi Dot. Do you copy? Okay. Mr. Winyi Dot, does the world knows during the Obote second, you were among, or you were among the youth wing of UPC, and during that time you were the guilty president of Uganda People's Congress, that is UPC, in the youth wing. At that time, you were a spy at the Makerere University, whereby you used to spy your fellow students at Makerere University, and you were moving around in the university with a shotgun known as pistol. And at that time, you used to work as a spy, spying on students. And the biggest number of students during your regime as a leader at Makerere University and in the youth wing of UPC, so many of your colleagues, they were arrested and tortured. Some even, they were killed because you used to spy on them and you give the information to the late Obote's government UPC. That is a record which is there at Makerere University. You were a UPC spy guy at the Makerere University. Abatamanyi byafa bya Winyi Doti ono eyita Chief Justice. Omwami ono mu government y'omumpembe oba Kawenkene Obote eyali owokubiri. Omwami ono eyita Chief Justice Winyi Doti yali mu kibinja eky'abavubuka ekya UPC. Era ono yakuberako nga omukulembeze w'abavubuka ab'ekiwayi kya UPC oba yali guild president akulembera abayizi ku kutandika Makerere. Ono nno bwe yali ng'akyali ngali mu youth wing eya UPC yali mbega. Era nga abega bayizi banne ku Makerere University, era nga alina akabundu kano ke bayita akabizi, mu luzungu ke tuyita pistol, nga azimbazimba naye n'okukangakanga banne. Ono yabeganga banne ku university n'atuuka okuwaayo obubaka eri gavumenti y'omumpembe Obote, era abaana abamu ku university emyaka egyo bawambibwanga ne batwalya ne battibwa during Obote's regime. Ono yali guild president era nga yakulira ekibinja ky'aba youth wing with youth wing mu Makerere University wepone mu ggwanga. Ono mwami Winyi Dolo. Jjukira nti ne mukama we kati former president wa Uganda Yosef Tibuhaburwa Otabasirwa mutono wa kati yali mukozi mu UPC omwo. So emirimu abantu bombi bemanyi emirimu gye baali bakola. Okwogera ono ebigambo byayogera essaawa zino mubadde mumanyi nti katula kebisse ng'alina okuggyayo kalaze entuufu. Guno omulimu tatandise gukola leero okwogera nga abatise empafu mu kamwa. Bino abadde abikolera ddala okutuukira ddala olwala. So Mr. Winyi Doti, it seems that the world didn't know your history. Right now I'm here to expose you. And I've started with the history of that the people didn't know that you were among the UPC youth wing and you were guild president at Makerere University during the Obote's regime. And your purpose in the university was to spy on your first students who the number of them were arrested and killed, even tortured. No. So Mr. Winyi Doti, I'm still coming with more information, don't worry. You know, my father used to work in KCCA, that is Kampala City Council, sometime back in 1994. He used to bring a lot of newspapers, that is Munno, Shariat, Musizi, Bukedde, and New Vision, and the other newspapers. There was a story in 1994 whereby a certain newspaper published that you were burnt with hot water in Bugolobi Flats. Due to the arrogance you exposed to the public yesterday. You had a wife and you had two side dishes. One of your side dish, she was living in Bugolobi Flats. She knew that you had a marital status. She tried to settle those issues with you, but arrogantly, as you exposed yourself yesterday, you start to behave like a worried dog. In the process, she invited you at Bugolobi Flats where she used to stay. For you, you didn't know that she's going to ban you. You went to the house. She asked you a lot of questions. That is 1994. About you moving around with other girls. You replied arrogantly. She got annoyed. As you know, those ladies from northern Uganda, they are not a joking subject, my friend. They give you what you want. This lady told you that, can you please tell me how many girlfriends you have? You failed to answer. So you started to expose yourself by replying arrogantly. While the woman, what the woman did was to get her hot water from the saucepan, and she poured that water on you. And you were banned. That is 1994. That news was published in a certain newspaper, which I can't remember right now. But I read the story in 1994. So, Mwami Winyi Dolo, Buno okwogera arrogant ensi ebadde tekumanyi, obadde weeyisaako. Njagala olage public omukono gwo gw'oyina, your left hand side, oba gubalansinga ne body yo bulungi nnyo. Omanyi bwe tuba tuanalyzing omuntu, tulina engeri gye tukulabamu. One, tukulaba face expression yo, engeri gy'oyogeramu, tukulaba body language yo. In the procession yesterday, wabadde oyogera arrogantly ng'okolanga Chief Justice, the same time okolanga lawyer wa Museveni, ng'odefendinga Museveni. Tukimanyi gyengende kuba njagadde kusooka kuku nga ndyoke ngende ku meeting gye mwabaddemu. Kati erinnya ensi litegedde erya Winyi Dot. So now I'm back to your real name, Mr Winyi Dolo. So Mr Winyi Dolo, mu mwaka gwa 1994 wafuna obuzibu arrogantly, era ng'oreplyinga abantu bamanyi nti gwe oli soft spoken person, naye nga naturally oli musajja muzibu nnyo, olwokuba nti walimu spy element, ate nga wooyagala kweraga nti oli w'amaanyi. Walina abakyala bali basukka mu basatu, ng'olina owaka ne ba side dish babiri, ng'omu yali apangisa ku Mugolobe Flats. Omukyalo n'akuyita akubuuza bakazi bameka b'olina. Olujja okuba nti abakyala b'omu North bo tebasanya. Bw'atuukayo nonandika omweragirako nga bweweragidde ku public, neyogera ebiga bitakwatagana. Omukyalo n'oyagala n'omuyisaamu empi, kyeyava akwata essefuliya nga ali yafumbye dda amazzi akwetegekere, n'akuyira amazzi wenna. Yakuyira amazzi wenna n'osusumbuka olususu n'omukono guno ne gukyamiramu. Era kyovula nti omukono gwo ne body yo tebalansinga. Bw'oba oyagala okuprovinga kino, bw'oba osobola okweyambulira public, ogigiremu essaati, public etegere kikyoli. Bw'oba oyagala kumprovinga wrong, ojjamu essaati yo mu public, otegeeze public omubiri gwe kyeguli, ojja tegeera. Kino kyahappeninga mu 1994, kubanga nkubuulidde history wange. Nze taata nga eri politician ng'agula nnyo amawulire, yali akola mu city council, kati etibwa KCCA. History proper story yo bagipublishing. Omukyala yakwokya amazzi era okumuddamu arrogantly, ng'olowooza okola ki, ng'olowooza gw'osinga obuyinza. So mukulu, ebintu bino zo bikola ng'ensi ekutegeera oba ekutegeera. And as we speak right now, Mr Winyi Dolo, I think you were appointed wrongly in that office in the first place. One, you act as a Chief Justice as we speak, but according to the history of your educational background, you are not, you don't qualify to be in that office in the first place. In terms of qualification, you have so many degrees in other fields, but you have just a single degree in law. That means you are not qualified to be in that office. You have so many other degrees in other fields, but if it comes to law or injustice, you are not qualified to be there because you just have one single degree in that field. So as we speak right now, we know who chooses who to be on that panel. It's Yosef Tabasura, the son of Karechezi, Edwin Kalugire, and Kiryowa Kiwanuka. I'm going to expose you right now. Mukulu Winyi Dolo, toteekeddwa kubeera mu ofiisi eyo olw'ensonga nti ebyafaayo ebyensomayo bitankana, naddala mu mateeka. Ekituufu wasoma mateeka, naye olina diguli emu. Chief Justice alina okuba nga alina diguli ezisukka mu ssatu mu mateeka, ng'oggyeeko emakerere nakano kano ka Law Development Center ke musoma omwaka ogumu. Olina okuba nga olina diguli endala bbiri, either ng'olina ne masters mu mateeka. Tolina masters mu mateeka, just olina diguli gye wafuna esooka ne wano ku Law Development Center. Tuteekeddwa kubeera awo, although olina diguli endala mu other fields, ezo zo zirina, but you are not qualified to be as a Chief Justice, olwokuba nti Museveni alonda abantu be yali amanyiko history we, ng'abantu balowooza nti gwali osinga okutegeera. Mr Winyi Dolo, wano oli mu kifo kikyamu, era nga information gye nina endaga bwe nti. Kati kanku exposing otegeere. Njala Bannayuganda muwandike ekintu kino. Museveni ayina akakiiko akamulondera abalamuzi, naye yennyini ng'abamaze oba export bakola ki, oba sportinga. One, mwalabye jjo omwami gwe bayita Byaruhanga awuliriza Museveni. Oyo y'omu ku bantu abatula kakiiko akalonda balooya ne bajjaji batula kakiiko ako. Kuliko omwami omutono gwe bayita Kiryowa Kiwanuka, akasajja akayimise ne kwogera Ameruda Bagasegona ng'amaze okwogera. Oyo omu ku batula kakiiko akalonda balooya mu State House. Kuliko mutabani wa Museveni amuwasiza muwala we amuja ekiwojjolo gwe bayita Edwin Kalugire. Be bantu basatu, be bantu bana abalonda abalamuzi. Era nga Museveni okulonda Winyi Dolo ne bayaaye banne, Museveni yakolagana ne mutabani we in-law, son in-law gwe bayita Edwin Kalugire, Kiryowa Kiwanuka, Oyo Byaruhanga n'abantu abalala babiri abatuula kakiiko akalonda. Oba olina qualification ezikutuuzaawo oba tozirina, as long as bona nti mental capacity yo ne support bo gye baagala okuba nti obakolera emirimu gyabwe ojja qualifyinga, bakuleka n'ojja kuno. Kati mukulu Winyi Ddolo, tukimanyi bulungi nnyo nti omukulu Mildred Lubega Sseggona bye yamaze okwogera, omuntu eyayimusa okubuuza yekusisa okwogera yabadde Kiryowa Kiwanuka, yatuula ku commission eronda balooya, bajjaji bonna abatuula ku bukiiko obufuga Uganda. Era bwe yayogedde ne Byaruhanga n'amala okwogera, jjukira bano be babosi bo abakucommandinga. That's why wafunye guts ezijja okubulya public arrogantly n'olyoka oddamu n'otugamba wano we twakutte ensobi endala yiino. Wano wagambye nti bwe muba muyisa akakiiko kano, bwe muba muyisaamu ekkooti amaaso, tetujja kikkiriza. Bwe muba temugikkiriza biki byekola nti ye musobola ogenda ne plan B yammwe nga bwe mugirina, we don't care and we lose nothing, nja kudda ewange neebaka. We know ojja kudda ewo webaka, Mr Winyi Ddolo, but the problem is you were appointed by the same guy, Kiryowa Kiwanuka, that slender small man, that one, a typical con man. I know him. You were appointed by Edwin Karugire. I don't think whether he was there. Even Byaruhanga himself, who was questioning you or he was asking for the dismissal of the added affidavit in that petition, he was among the people who appointed you. So bano ababiri abadde bakubuulira be babosi bo badde bakubuulira. So we were expecting you to reply in such a way, kubanga for us we came here to expose each and every one. So njagala eggwanga litegere nti kagaya akassa okuyimirira Lubega Sseggona asiris amaze okutuula wansi ke kaali ku baappointee abalonda Winyi Ddolo. Byaruhanga yennyini oyo yazze okwogera yennyini yali ku appointing committee eronda Winyi Ddolo ne banne. Bwe tuddako oli Edwin Karugire y'omu ku bantu abaalonda oyo ne banne bonna banna okubalonda obbaleetaawo. Ki kye mwandisuubidde ekyandibadde kiva mu bino ebintu? Bonna tubamanyi, kati nze maze obexposinga. Bwe tuvaawo ne tugenda mu maaso nga tugamba tutya? Tugenda mu maaso twogere bwe tuti. Bwe mwaganye obujulizi oba Robert Kyagulanyi Ssentamu yabuleeta late. Manyi ffe twegendereza buli kimu, naye ng'ate okimanyi Winyi Ddolo, okimanyi bulungi nnyo nti ku weekend kooti zikoma kukola Lwakutaano, ku public holiday tezikola. Weekazizza ne weekaza n'ova mu kkala n'okalanguka n'ogamba during the public holiday mwali mu office ezo. Winyi Ddolo, njagala obule public, kyali kituufu wakubirako looya Lubega Sseggona n'akakiiko ke nti mwe tuli mu office muleete ebiwandiiko byammwe? Wabasindikira notification oba letter oba invitation letter nti ku public holiday ku nnaku gundi ne gundi twakola, mujje muleete empapula zino? Kubanga abalooya bonna bamanyi nti during the public holidays and weekends the courts over in Uganda are closed until further notice. That's why in Uganda court on Friday, you are not going to be taken to any other courts until Monday morning. So Mr. Winyi Dolo, please behave maturely. We know your history. We are not here to abuse you, to expose you, but we are here to inform you. We know you were appointed by Museveni and his son-in-law, including those two guys who were cautioning you or were giving you advices, because they are the boss who appointed you. And Museveni commenced and said, yes, he's the right man. We know that. So, Mr. Winyi Dolo, don't fool Ugandans. If you were there in those offices during weekends and public holidays, did you called Lubega Sseggona or NUP lawyers to bring their affidavits? So right now, today, wawa NRM 10 days okuleeta okwewozaako kwabwe. 10 days zaggwako dda. But today, in the midst of anything, NRM ezze nereeta okwewozaawo kwayo nga NUP mwagiganye, yo nereeta okwewozaawo kwayo. NRM lise special nnyo oba Museveni ali special nnyo? Lwaki muli meeting omuntu okuleeta obujulizi ate ne mukkiriza omuntu omulala okuleeta obujulizi bwonna nga bufayirinze? That means you are unprofessional. Nga NUP byaleeta obujulizi bwayo nebuteekayo, ne NRM bye period emu gyali ayina okuleeta obujulizi bwayo buteekewo, period, muggale kesi mutubule hearing date. But right now okkiriza Museveni okuleeta obujulizi bwa buteekewo, obwa NUP wabuganyi. Whom are you fooling? We know. Kati kanku exposing ensi ekutegeere. Kati video etandise. All right. Mukwate olupapula n'ekkalaamu. Bano abaami olunaku lwa jjo bwe bavudde mu musango guwulira, bayolekedde mu State House e Nakasero. Chief Justice Owiny Dollo, yesterday after the court session you held yesterday at the High Court in Kampala, you were again invited by Yoseri Tibuhaburwa Lutabaisirwa, the son of Karekezi, the former president of Uganda, at the State House at Nakasero. You were supposed to meet Museveni at 8:25 p.m. Ugandan Standard Time, but unfortunately, Museveni wasn't at the State House at that time. Instead, you and the other 6 High Court judges, including you, Owiny Dollo, you went earlier than expected at the State House in Nakasero. You reached at the State House in Nakasero at 8:25 p.m. 8:25 p.m. Ugandan time. You reached at the State House in Nakasero. You waited Yoseri Tibuhaburwa Lutabaisirwa, the son of Karekezi, who was absent at that time because he had other so-called official appointments to fulfill in other areas of Kampala. Hope you get this. Owiny Dollo nagengera ku exposinga. Bwe mwavudde mu mpulira y'omusango ogwa NUP olunaku lwa jjo, gwe Owiny Dollo eyita Chief Justice ne banno mukaaga okwabadde ne Justice Chibita, mwayolekedde amaka g'obwa president ag'e Nakasero gye mwadde mulina okusinkanira former president Yoseri Tabasirwa Mutabani wa Karekezi ku ssaawa 3. Naye mwazze ng'obudde bukyali, mwazze ku ssaawa 2:25 ze mwatuuse ku State House e Nakasero. Naye mwatuuseewo ng'omumpembe Yoseri Tabasirwa Mutabani wa Karekezi taliiwo. Okitegeera nga taliiwo, mwabadde abantu mukaaga. Lwadde terubusa ne babagamba mulindeko. Wayiseewo eddakiika mpawe kaaga nga mwatuuse ku 2:25 ez'akawungeezi. Museveni yabaddewo mu State House e Nakasero ne mumulinda. Omumpembe Yoseri Tabasirwa Mutabani wa Karekezi yazze ssaawa 2:45 ez'akawungeezi ak'olunaku lwa jjo mu State House e Nakasero. Chief Justice, the so-called Chief Justice Owiny Dollo, yesterday I told you that you were invited by the former president Yoseri Tabasirwa, the son of Karekezi, at the State House in Nakasero. You reached at the State House at 8:25 p.m. Ugandan time, whereby Museveni wasn't around at that time. But within few minutes, Museveni arrived at 8:45 p.m. Ugandan time at Nakasero State House. Yes. The meeting started at exactly 9 p.m. Ugandan time at the State House in Nakasero, and the meeting ended at 11 p.m. in State House in Nakasero. Mukulu, Owiny Dollo, kugambye mwatuuse ku 7:25, former president yabaddewo. Naye oluvannyuma lw'eddakiika nga ziizo, dakiika nga 2, omumpembe yatuuse. Kitegeeza omumpembe yatuuse 7:45 mu State House e Nakasero. Bwe yatuuse olukuŋŋaana lwammwe n'asooka n'afunamu ekiwejjowejjo kya dakiika nga 15. Meeting yammwe n'etandika ku ssaawa 3 zennyini ez'ekiro z'akawungeezi ka jjo olunaku lwa jjo. Meeting mwagivuddemu essaawa 5 ez'ekiro mu State House e Nakasero. Owiny Dollo, do you copy, sir? Njagala mutange lutandikano Kizza Besigye olwaleero na information nasindise drone zange nnye ne zigenda ne zikebera mu files ze, nina ebintu bye ngenda okumwogerako wano olwali mujja bitegeera. Muteeko wano lutandikano Kizza Besigye, ne mumanyi nti omwami ono y'omu ku babadde ba appointinga ba ministers mu Uganda era nakati akyakikola. Ngenda nasindise drone zange olwali nazijja eri ne zigendako ewuwe, ngenda mu exposinga. Ngenze maaso. Kati wano wenjagala buli omu akwate ekkalaamu n'olupapula mutegere information eno. Mu meeting eyatudde wakati wa Chief Justice ne banne omukaaga, mubadde Chief Justice Owiny Dollo, Judge William Chibita n'abalala, bayogedde. Museveni yabagambye bw'ati. Yabagambye nabawa obuyinza ne mbawa n'ensimbi na buli kimu mu musango guno mukikole era mukimalirize. Kye neetaaga kiri ekintu kimu, kwe kuba nti omusango guno nguwangula nga bwe nguwagala, temufa ku public kyegenda kwogera. Muwulidde nti ye Museveni akimanyi bulungi nnyo nti oba njagala kujjukiza Chief Justice Owiny Dollo. Owiny Dollo, do you remember last Sunday you were caught red-handed leaving the State House in Nakasero? But according to the information which I gathered last Sunday, You left the State House with a brown envelope, which Museveni gave to you. You and your colleagues, you already given the judge or the ruling of the case, of NUP case. You have the ruling of that case. And the ruling was made by Museveni himself, Karugire Aldrin, Kiwanuka Kiryowa, Byaruhanga, and the Attorney General of Uganda. Nchidam. Last Sunday, Chief Justice, you were caught red-handed. Ngova mu State House Nakasero. Mbakuwa brown envelope nga mulimu judgment eyina okupasingibwa ku musango gwa NUP. So this nonsense and arrogance you are using during the presiding of the court judgment, right now I can state to the public that last Sunday, Chief Justice Winyi Odwindoro, he was caught red-handed leaving the State House, but in that process he was given the judge or the ruling, which ruling was made by Museveni himself, the son-in-law Edwin Karugire, Kiryowa Kiwanuka, the small and slender guy who stood after Mr. Mr. Akaryamagwa Segona, Byaruhanga, and Attorney General of Uganda. Chief Justice, oyina judgment y'omusango gwa NUP, don't waste Ugandan time. Totumalira budde bwaffe. Genda maaso ogambe ekimu nti bino byere byetukola byakuzannya mbuzanyi. Museveni ye president, kyogere nti Museveni yawamba buli kimu, yakiwamba namwe obwongo yamubwambira, muleke tumalira budde, kubanga judgment ogirina baagikuwa mu brown envelope ng'amaze ogikola ne banno bennyini bakimanyi. And I'm informing the public, don't be fooled and diverted ku bintu by'ono omusajja Kibalama omusiru. Kibalama singa Katonda nyambala ddu nekkuba n'ofiira mu kimotoka kyo n'aga amatama ne gaseberera nga ice cream akubiddwa omuzira, kiba kituyamba. Omusajja omukulu ojja osiruwala kale nti kooti yasala nti NUP kibiina, ojja ovevenga n'ebintu ebirala ebyekisiru. Kibalama singa Katonda kuba laddu n'ofa n'ogweri ne tumanya nti mu bisajja butukuye ebisajja bitalina magezi mu nsi ya Katonda. Ngenze mu maaso. So awo mbadde nsimbe osimbe kati kujjukiza ono Chief Justice Winyi Dollo nti ku Sunday ewedde, mukama wange politely wagenda mu State House, kamera zaffe ennondozi ne zikwata, baakuwa judgment mu brown envelope. Judge oba ruling gye baakuwa ku musango gwa NUP ogirina. Bino byonna katemba jangu nkwekule kagologoosi gwe mbuuza Seggona okwogera arrogantly weefuddero ya Museveni, obeesinga ku bintu ebyakuweebwa mu judgment gye mulina, tukimanyi bulungi nnyo. Naye mu judgment eno mukulu tukimanyi bulungi nnyo ebikolwa byo mbubulidde eggwanga era babitegedde. Ekisooka, gwe ng'omuntu bakuwa deposit wa kawumbi kalamba okalina ak'ensimbi za Uganda mu cash kwolwo olunaku, wagenda ne judgment n'ogenda ne 1 billion Ugandan shillings at that day. Bakuwa 1 billion Ugandan shillings n'ogenda nayo girina. Kati wano we ngenda okuexposinga okutuuka ne gumagumba, ngenze mu maaso. Kati lwali tuli busa ekitongole ekya UN ekikwasaganya amawanga gonna kye tuyita United Nations Human Rights Commission or United Organization kyakubidde omumpembe Yosef Tobasira mutano wa Kalekezi essimu ne kimugamba kimenya amateeka okuddira abantu abambala engoye za bulijjo be tuyita ba civilian okubavunaanira mu kkooti y'amateeka ag'ekika ky'abajaasi ng'ate tekikkirizibwa mu mateeka era kimenya ssemateeka w'eggwanga n'obulombolombo bw'amateeka gonna mu nsi yonna. Museveni essimu eno lwamuvugidde mu matu n'asala entotto okulaba nti agenda kukyusa ebigenda okuva mu kkooti abizze mu kkooti endala. Ntandise point. Museveni mwamala okufuna essimu eyo eya UN ng'emutegeeza nti Eddie Mutwe, Nubian Lee, Map Media, Danny Magic ne baganda baffe bonna abalala bali mu kkooti eyo mu lw'obumenyi bw'amateeka nga tekikkirizibwa. Museveni empale zaamukankanya mu kumukankana n'agamba bino wammanga, mumpulirize bulungi nnyo. Yagambye bw'ati, yategeezezza omumpembe Winyi Dollo nti nno omanyi nti ye tugenda kukyusa fayiro ez'abantu tuzijje mu court martial tuzizze mu kkooti y'abantu ba bulijjo. Mujjukire ne bagambye nti okumanya Museveni yeekubye yaka ate nga si wa umeme, ate nga oba waki oba wasola, ndowooza umeme wasola. Gwe kennyini okimanyi nti weetera omuyeekera Jamiru Mukulu ayina emmundu assa abantu n'omuvunaanira mu kkooti yaffe abantu, n'oddira Eddie Mutwe omusajja wattu atalina wadde akasima akasiga ensigo y'ebinyeebwa oba ey'akasooli n'omuvunaanira mu kkooti z'amateeka g'amagye, kitegeeza weekubye eggoolo. Kati Museveni UN bw'emaze omukubira essimu N'atandika okubuguma empale n'empale okumukankana. Kiyakoze kiri buddawa. N'agamba Chief Justice Winyi Dollo n'amulagira alonde abalamuzi abali wakati w'omukaaga abagenda okuteekawo oba okuwulira omusango. Bwe bamaze omukubira essimu eno, Museveni n'akola resolution n'agamba nti kati tugenda kukyusa ba Eddie Mutwe, tubajje mu kkooti y'amagye tubazze mu kkooti y'abacivilian. Ne kkooti y'abacivilian bali tebannalonda balamuzi bagenda kukola ki? Balamuzi bagenda kukola ki? Kubawozesa. Kati Museveni n'alagira Chief Justice Winyi Dollo alonde abalamuzi abawera 7 abagenda okuwuliriza omusango gw'aba Eddie Mutwe bonna, babajje mu omusango bagenda gukyusa bagujje mu military court baguze mu kooti y'abantu. Ekyo bagenda kikola soon or later. Naye mujjukire, bwe mmala okuexposinga abasajja bano bakyusa tactics zaabwe, nyinza okuba njogedde information eno ate Museveni n'abalemeza mu military what? Mu military court. Ne bwe mulaba nga bakyusizza omusango ne baguzza mu civilian court, don't be surprised. Yabadde simu yaani? Simu ya UN. Ne mu balamuzi bagambye omusanvu okulonda Chief Justice Winyi Dollo abalonde abalamuzi 7. Bano abalamuzi 7, buli mulamuzi Museveni yagambye Chief Justice Winyi Dollo nti buli mulamuzi oyo agenda muwa omuteeko gwa nsimbi obukadde 5,000 okulaba nga abantu baffe bano bonna abali mu kkooti essaawa zino ey'amagye basingibwa omusango ogw'okulya mu nsi yaabwe olukwe. Chief Justice, in the meeting you heard Yosef Tabasirwa, the son of Karekezi, yesterday in the State House, Museveni, after receiving an international call from the United Nations, and the United Nations informed him that, Mr., it is unconstitutional to charge a civilian into a court martial. So with immediate effect, he was informed to take all the suspects into the civilian courts, whereby Museveni told Chief Justice Winyi Dollo to appoint 7 judges who are going to hear that case against NUP supporters who are currently charged in the what? In the military court. But Museveni promised Winyi Dollo that he is going to fund all those judges, the 7 appointed judges in those cases. Each judge is going to be awarded with whopping 500 million Ugandan shillings as a bribe to make sure that all our friends and relatives right now who are in court martial are going to be convicted with a treason case. Mr. Winyi Dollo saagala ogambe nti ebintu bino tobiwulira. Toba mbyogera mu Luwarabu oba mu Lugermany. Sibyogera mu Luwarabu, sibyogera mu Lugermany. Mbyogera mu lulimi lw'owuliriza Oluganda lw'omanyi obulungi. Ndyogerera mu lulimi Oluzungu lw'owulira bulungi. Saagala weebuzebuze nga yeekubya yaka. Ekyo nkimaliriza ngenze mu maaso. Buli mulamuzi yenna agenda okubeera mu bagenda muwa ebikadde 5 obw'ensimbi za Uganda agenda okubeera mu musango guno. Ekyo nkimaze. Era mbajjukiza nti gye bujja katono bonna bonna bagenda kuba bakyusibwa okuzzibwa bazzibwa mu kkooti eya bulijjo era bateekebwe mu kkooti ebyo batandike okuba nti bawozesebwa emisango egyo. Naye wano we wali okulya n'okukomba essowaani tugenze bwe tuti. Abalamuzi bano bagenda okuwa obukadde 5 buli omu okonvictinga bannaffe bano emisango gino. Waliwo ekirala ekigenda okubeera mu musango guno kiri bwe kiti. Museveni akimanyi lunye nti ayagala abantu bangi nnyo babateeke ku musango guno ogwa treason. Ennamba y'abantu bayagala erinnye okulaga international community nti abazzi b'emisango mu Uganda bangi ng'ate ba kibiina kya NUP. Muno ku keesi eno oba ku bagenda kwongerako abawagizi ba NUP abamu be bateeka mu kkooti e Masaka, abamu be bagamba nti abamu kkooti be yagamba nti fayiro eno ekyabulamu abantu abamu bakyadduse tebannalabirwako, kiba kitegeeza bagireka eri open basobola okukwata omuntu bamwongera ku case fayiro eyo. Na kino babagambye nti baagala kuddamu okuzimba keesi eno nga bongerako abantu abalala mu fayiro eno. Mu bantu bagenda okwongerako be baani? Bagenda kwongerako abamu ku bakulembeze ba NUP, bagenda kwongerako abamu ku bagazi ba NUP, bagenda kwongerako baganzi baabo abawagizi ba NUP oba bakandidate ba NUP, bagenda kwongerako ab'eŋŋanda abamu ku bantu ba NUP abali mu kkomera essaawa zino we twogerera. Ngenze mu maaso. Era njagala kutegeeza nti bw'obanga oli musajja, oli mukazi, ng'oli Munnayuganda, nga muganda wo ali mu kkomera ku lw'emisango egitamanyikiddwako, naye nga yali ayagala nkyukakyuka, nga wagira ekibiina kya NUP oba nga wagira Robert Kyagulanyi Ssentamu, njagala owuliza information gye ngenda okukuwa n'amatu ng'ogaggudde, era saagala matu okole ki, ogaggale. Ki kye bagenda okukola? Njagala mbeere careful nnyo ku nsonga zino wammanga. Museveni ng'akozesa bambega be bategese ebintu bino wammanga, bagenda bibakola. Mumpulirize bulungi. Bw'oba oli looya wa NUP, bw'oba oli member wa parliament wa NUP, oli mwaluganda lwa woyo omuntu ali mu kkomera, oba oli muwagizi wa NUP ng'oli influential, wuliriza ebigambo bino wammanga. Si byange, nkuwa information, nze ndi messenger. Museveni agenda kukozesa abantu okutandika okujja okubakyalira mu maka gammwe, ne mu maka gammwe agenda okubakyalira ayinza okuba mukwano gwa mukwano gwali mu kkomera, naye ng'ekimuleese si kubabuuzaako nga bulijjo, wabula azze kuseka abasekerere, oba azze yeefuule ng'enkweze ng'ezimazza omuwemba mu ssamba ng'alina kyaleese. Bano bagenda kuweebwa obumundu bu basitoola oba obubizzi bwetuyita obubizzi buno bumpi, ajje atule mu sofayo nga gwe tomanyi, ogende omuleetera ekyokunywa oba omufumbire ekyokunywa omutegekere. Mu ngeri y'emu ajja kwenyoramu ennyonyola ziizo, asule amasasi oba pisito mu ntebe yo yennyini woba omulese, oba wagenda ogiteeka otasobola kulaba. So njagala kutegeeza mwenna ng'olina mukwano gwo oba mu mikwano gy'abaana abaana bali mu kkomera oba family members, muwulirize ekintu kino. Bagenda tandika okuplantinga amasasi mu nnyumba zammwe, bagenda plantinga emmundu mu nnyumba zammwe, naye nga baziplantinga mikwano gyammwe oba ba girlfriend ba mikwano gyammwe giri makomera, oba boyfriend bammwe, ba boyfriend baabo abali makomera. Bagenda kukikola kubanga baagala kwongera namba ku bantu abali ku musango guno, bongereko enamba. Kati eyo security alert ye meeting eyabadde wakati wa Nyiddolo n'ebyokwerinda byabaddemu okukola ebintu ebyo. Kati ŋŋenze ku security alerts eri ewedde, ŋŋenze ku security alerts. Ntandise bwenti: meeting eyabaddemu Winyi Ddolo nga amaze osinkanya obukulembeze w'eggwanga, watuddewo meeting endala ku ssaawa 5 zennyini ez'ekiro. Yatudde ssaawa 5:16 ez'akawungeezi akajjo, nga twolekera okuwera ssaawa 6 mu luyingira olunaku olwaliro. Mu meeting eno yatudde mu State House, yakuliddwa omumpembe Yosef Tabasirwa Mutano wa Kalekezi, yaliko omukulembeze w'eggwanga. Mwabaddemu Abel Kandiho Olubakyoya, mwabaddemu Salimu Sale, ono yeekuliranga bw'ayagala, oba yalinganga Faaza Christmas oba biki byonna yamanyi. Mwabaddemu Muhozi Kanyerugaba Kanyeinstani, mwabaddemu Sabiti Muzeeyi ne Mugira Wepo n'abantu abalala. Mu meeting eno yatudde, ebadde security meeting, yatudde ku ssaawa 5:16. Due copy. Aya basi, eyongeddeyo. Mu meeting eno bye basazeeyo bino wammanga. Bagambye bata ng'omusango oguwawaabirwa omumpembe Yosef Tabasirwa Mutwalo wa Kalekezi ogw'ebyokulonda, oguwawaabirwa akakiiko k'ebyokulonda, era oguwawaabirwa ssabawolereza wa gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasirwa Mukyalani wa Kalekezi gukyagenda mu maaso, Museveni agenda kukola ebintu bino wammanga ng'ayita mu bitongole bye ebyokwerinda. Agenda kufuna oba okunoonyereza ku mikwano gy'abo bantu bonna ba NUP supporters abali mu makomera. Bagenda bakozesa okutandika okukyalira amaka gammwe nga basuulamu ebintu nga bagambye wali emabega, nga bateekamu ebintu binabasobozesa obakwatisa okujja poliisi okubakwata oba amagye, babawongere ku fayiro ziri nti muli bayeekera. Ekyo mukitegedde bulungi. Ku nsonga endala, bagenda kukozesa buli muwangizi yonna owa NUP, oba ng'olina mukwano gwo, oba ng'oli munnamateeka wa NUP, oba ng'oli mukulembeze wa NUP, mbadde ngenda kusaba nti ekiyitibwa omuntu okujja kukyala mu nnyumba yo mpaka olwale mukiveeko, tebaba muntu abakyalira. Solution number one: tokkiriza muntu yenna kukyalira mu maka go kati right now. Oba boyfriend wa mutabani, girlfriend wa mutabani wo takukyalira, oba boyfriend wa muwala wo ng'ali mu kkomero wa NUP takukyalira until further notice. Ekyo solution number one kuba n'abakyalakyala batalina gye babeera. Nkiddamu, bw'oba oli family member ng'obadde tokyala mu maka ga muganda, ogeesonyiwe. Bw'oba oli mukwano gwa muntu ali mu kkomera ng'obadde tokyalakyala, beesonyiwe. Temukkiriza muntu n'omu kuddamu kukyalakyala mu maka gammwe konna. Kati kale terwaliro kitandika lwaliro kiro, mission etandika lwaliro, mpozi nga bagenda gya bootinga. Bw'obanga omanyi nti olina girlfriend wo, olina boyfriend wo, simanyi mukwano gwa mukwano gwa ssenga wa jjajja, mukwano gwa bulaaza neyiba w'egindi ng'abadde takyala, nga onaamala ajja, temubakkiriza kukyala. Okukyala mukuveeko. Currently tuli mu dictator, removing dictator. Muddamu kukkiriza muntu akyala mu solution ewedde. Ekyokubiri, Bw'obanga oli muwagizi wa NUP, oli mukulembeze, obanga oli omu ku ba family members abalina abantu babali mu kkomera, ebintu bino bino wammanga ng'olina emmotoka. Mission yaweereddwa omumpembe, yaweereddwa omumpembe Muhoozi ng'akolagana wamu ne Muhammad Nsereko okuba nti bagenda okukola ebintu bino wammanga. Baagala okuplantinga emmundu oba amasasi mu mmotoka zaabo bonna abawagizi ba NUP oba abakulembeze ba NUP oba abaloya ba NUP oba mikwano gyabo bennyini abali mu makomera abasibe. Nga bagenda kikola batya? Bawadde Nsereko ensimbi atandike okunoonya n'okusupportinga aba NUP boolezaawo emmotoka wano bakanaabe. Mu bakanaabe bano bagenda bawa ensimbi okuba nti bateeka ebintu bino mu mmotoka z'abo abantu oba okukozesa bambega abanaabaawo mu kitundu ekyo okuba nti basobola okuplantinga ebintu bino mu mmotoka baba bazisimbye okukala oba okubiteeka mu bo kennyini bambega ababa basimbiddwawo oba bakanaye bennyini. So Nyereko Muhammad yaweereddwa omulimu guno ogw'okunoonya mikwano gy'abantu ba NUP, emmotoka bazoolera zoluddawa, bamemba ba parliament, baloya ba NUP n'abantu bonna ab'ekika ekya bulijjo nti emmotoka muzooleza luddawa. Wano bakanaye bagenda teekamu amasasi wepo n'emmundu babiteeke mu mmotoka zammwe. Ojja kuba ovugako akaseera mpawe kaagawa nawali bakuyimirize bakukwate n'emmundu bana amasasi, ekiddako genda ku treason case, togenda kuddamu kulabika mpaka nga Yesu akomyewo okujja nga tulwanyeko gavumenti ne tugisuula wansi nga nenda bwe gisimufungize. Wano ntegeeza ntya? Emmotoka zammwe muzooleze mu maka gammwe, kye kisooka. Ekyokubiri, mutambuzeeko ku bigere mukana akaseera mpawe kaaga. Bwe kiba kikulemye nga ggwe oli oyagala nnyo okuvuga emmotoka bagikwoleze, ebinaddako nze tombunaananga nkubuulidde ekinaabaawo. Nantabulirwa Kayemba Ssekabaka Kayemba Nantabulirwa yasabalya mulya bbumba. Mbabuulidde emmotoka temuddamu zitula ku bakanaabe. Abaana bwe babooleza emmotoka, emikwano mugigobe ewammwe, temuddamu kuzungira mu mamotoka n'abantu bamuteeka mu mmotoka temumanyi. N'ekirala, mu mikwano gye mugabako lift, nkiddamu, mu mikwano gye mugabirako lift okubatwala mu mmotoka bagenda suulamu amaki amasasi. Museveni bw'anaakusanga n'ekisonkole ky'essasi mu mmotoka bagenda kuteekako treason case, era ogenda kubeera nga bateekebwa ki ku case eyo. Ndowooza mukitegedde bulungi. Omuntu gw'osanga oba wa NUP n'akuyimiriza kyali wange ntwalaako n'akuteramu essasi mu mmotoka, ojja kuba ogenze, ffe tojja tubuulira, tujja kuba tukutegeezezza ebivudde mazina g'enkima. Ekyo ngenze mu maaso, ngenze mu maaso. Bino byonna Muhoozi abirimu ng'akozesa omumpembe Nsereko Muhammad okunoonya bakanaaba bagenda okukola omulimu ogwo. Mukitegedde bulungi. Kati ngenze ku baganda baffe mwenna abawala n'abalenzi mwenna bawagira NUP. Eno information manyi olumu tebasanyusa, naye njagala bagamba buli muntu yenna akyanyumirwa okunuuna amabeere n'okuwujja ekiwojjolo, wandibanga ekiwojjolo kiyinza okuviiramu obuzibu n'okutuusa okutwala ekagamba okutwala mu kkomera n'obeera ebbanga lyo ery'obulamu bwonna. Museveni yayiwa bambega abayitirivu nnyo mu Kampala abali mu kika ky'abakazi abalungi kaalaala. Abamu simanyi mirimu gye bakola, mulabako ne ku street akabatunda emiyembe naye nga ffiga etetendekera kutunda miyembe nga kwebali. Kino njagala kibagamba, kano akakodyo mujja kukagwamu ne saagala mukagwemu kankoogere. Bw'omanyi nti oli muwagizi wa NUP ng'oli musajja mufumbo, eno nno information ngikoledde ebbanga ddene ebalimye okukwata. Bw'omanyi oli muwagizi wa NUP, oli mukulembeze, oli ki, ng'oli musajja mufumbo, mu kaseera kano sigala ne mukazi wo. Bw'oba oli muwala ng'olina boyfriend wo ng'oli wa NUP, essaawa zino sigala ne boyfriend wo, tozunga. Museveni ateeseteese okweyambisa abawala kaalaala n'abavubuka abagoogofu okusikiriza abawala ba NUP be baagala okukwata nga bafunye abavubuka bano abalina ensimbi n'obusente obulya muwogo n'obumotoka buno bwe twayitaako, buno obumotoka bwe tuyita wendi nkufuna, bagenda bakozesa babakwate mpaka banaaba baagala. Ekisooka, Museveni akimanyi bulungi nti abantu mu Kampala ddala Bannayuganda mwagala nnyo okuwujja ebiwojjo n'okunona amabeere. Babaleetedde abaana abalina amabeere agalinga emitima gy'engabi. Ojja ddinunako naye oyinza osigala nga tosigadde kye kimu, kubanga mu process y'okununa ebbeere mulungi mwe munaaba ojja kuba oli awo nga tomanyi gw'onuna bbeere, kumbe yazze dda ne pisito gwe wagenze kunaabako nga pisito agitadde dda mu kitanda oba amasasi agatadde mu kitanda. Mu luumu omwo nnyini bakolagana ne wooteri ezo baloogi ezo munaabeera, oba olya nga poliisi basazeeko, basookera ku luumu eziddako nga bazikubuzaabuza, baggukira ku luumu yo nga bakebera mwe basanga amasasi. Wano tosobola kusukkawo baaba. Nkiddamu, kino kigenda kukola mu lodges ne mu hoteri. Kino kigenda eri abasajja n'abakazi mwenna abali mu NUP. Bagenda kukozesa abawala kaalaala n'abavubuka abalungi abalinamu obusente obulya muwogo. Era mmwe abakwanibwakaanibwa nga mwagala ssente, mwolekedde okugenda e Kaganga gye bagenda obbaziika oba n'okubasibira nga bagatte ku fayiro eno. So njagala kusaba mwenna bannayuganda ng'owagira NUP, oli mukulembeze, owagira ebyobufuzi oba oli ki, mu kaseera kano ekintu ky'okununa amabeere n'okujja ekiwojjolo kiveeko, olw'ensonga tujja kufuna obuzibu bwereere. Bagenda tandika obbateramu ebintu mutategeera, sinakindi ne mukkirira ezira kumwa, nze sijja kubeerayo naye nze mbagamba eno information njijja ku source nga drone zange zimpa amawulire. Kubanga emisango Museveni gy'ayagala bateekako treason, asiba ba NUP nga teri muntu agenda kuddamu kuwulika ku nsi planet Uganda ng'oli mu kkomera mpaka nga ffe abasigadde bwe tubalwaniridde okubaggyayo. Naye bwe kiba si kyekyo, ekiwojjolo bye bye, okununa amabeere bye bye, bw'onoonuna ebbere bakutwala, it's up to you. Ekyokubiri, mu process y'emu, mwegendereze nnyo abatambula ku radio stations, mwegendereze nnyo abatambula ku TV stations. Bagenda batega accident emisana n'ekiro, bagenda batega ba bodaboda abatambulirako, n'emizinda gye munyumirwa okwogererako, ojja gwogererako naye gye gunakomya gw'onoogumanya. Awo nno saagala kusukkawo, bagamba nti baba bulira waboobwe ng'omwana w'omunaku amate okola ki okunkumula. Ngenze mu maaso. Ekyo nga nkimaze, ekya security alert kiwedde, ndoza buli kimu nkibagambye, sina kye sibagambye. Bwe mmala ekya security alert mba ngenda ku kiruwa, ngenze ku nsonga eno. Bwe mbagambye ku nsi ebizibu Uganda byeyolekedde olw'omumpembe Yosef Tabasira Mutabani wa Karekezi, mu kino kye mbadde temumanyi kiri bwe kiti nti omumpembe eyaliko omukulembeze w'eggwanga Yosef Tabasira Mutabani wa Karekezi bwe yali ng'akola endagaano wakati we n'Abachina n'Abakorea, yagamba bw'ati. Abachina n'Abakorea bamugamba nti ffe twagala okukola endagaano naawe okukola ebyokulwanyisa zisa byalo n'okukuuma, naye mu ndagaano eno twagala okendeeze ku muwendo gw'abantu abali mu ggwanga Uganda. Mu kino bakkiriziganya okuba nti Museveni agenda kukola kyonna ekisoboka okukendeeza obukadde bw'abantu 8 mu Uganda okwetoola eggwanga, naye nga specifically baagala okukendeeza mu kitundu ekya Buganda, Busoga ne mu North, naye nga mainly baagala kukendeeza mu Uganda. So kino ekitta abantu n'ekyokubabuzawo okubanyiikamu acid n'ebichemicals ebirala kigendere kiri mu ndagaano Museveni gye yakola n'aba North Korea okukendeeza ennamba y'abano obungi, okukendeeza mu nnamba y'abannayuganda obungi. Mu kino Abachina bagenda okutandika okusisira mu Uganda ng'abasemba okuva mu China baleeta mu Uganda, n'Abakorea nga bayika bungi mu Uganda, okuba nti bagenda kukola ebintu ebyenjawulo mu Uganda nga bo babikola ng'ensi bagibaguzaako ekitundu. Ekyo mukitegeere, temulowooza nti okutta abantu kugenda kukoma leero, kubanga Museveni ye agamba ekintu ekyo alina okukibeerako mpaka okuggyako nga mufunye ekirala ekintu ekigenda okubataasa, mwetaase ku mumpembe Yoserero Batabaisirwa. Njagala muntagingire Richard Kanakiza Besigye. Ennaku ezo zonna mbadde neewuunya omwami ono lwaki famire eri bulungi era bizinensi ze zitambula bulungi. Tugenze kizuula nga mu bintu byasinga okufunamu ye gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasira Mutabani wa, ate nga y'omu ku ba administrators, ba managers, ba managers gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasira Mutabani wa Karekezi, era y'omu ku ba chief advisor ne mukazi we Winnie Byanyima abadvisinga Museveni biki ebyokukola. Besigye buli ekigenda mu maaso mu Uganda kirinamu omukono ebitundu 5 ku 100, era ne kopi zonna eziweebwa ezikolebwa ebintu bino azifunako. Ennaku zino mbadde mulondoola nnyo whereby nti yeebuzaabuza ng'afukaana abajja babeera nti tetusobola mutuukako. Nasindise muzimu ku drone zange amaze okutegeera nti waliwo obubadi baagala okukola okuddira abantu abamu babadde beeyita opposition nga bali mu ddala bali mu kibiina ekya FDC bwe bagenda okuwa minisita, naye nga yeebuzaabuza ng'afukaana bakumbe yeri commander alina okuba nga recommendinga abantu bano okufuna obwa minisita oba okufuna ebifo mu gavumenti. Mu mmotoka nno zino eziyingiza ebyokulwanyisa mu Uganda, kansooke ensimbi wakati wano, emmotoka zino zonna eziyingiza ebyokulwanyisa mu ggwanga erya Uganda ziriko number plate ya ggwanga lya Tanzania. Tanzania ebinga tuddemu olukwe, naye ekyo si kyekikulu, ekyo si kyekikulu. Obudde tulina butono nnyo ate ebyokukola tulina bingi nnyo. Kati awo nvuddewo. Richard Kanakiza Besigye, nasindisa drone zange zaabadde nnya ne zijja e Kasangati ew'omu makaago. Manye amakaago galiko geeti bbiri, esooka n'esembayo. Awootula mu kisasi ekyennyumba n'onywa kacaayi n'oteeka abagenyi bo, bw'okingiriza n'oyingira mu ddiiro lyo w'otuliza abagenyi bo ne munywa kacaayi, ne tuyingirako mu kisenge kyo w'oteeka fayiro zo ez'ekyama era n'ebisumuzo tebikuva mu mpale, lwakuba nti olunaku olumu waleka seefu zo sinzigule. Mu wiiki eno kennyini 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 Drone zange ne zigwa ku fayiro eno wansi, nga fayiro eno yakuwerwako kopi omumpembe former president wa Uganda Yosef Tabasira Ntono wa Kalekezi. Ku bantu bolina okulonda Museveni abakakasa nti baminisita mu gavumenti eddako oba gavumenti ki nanga osimanyi. Kopi eno ng'ekulaga CC to retired Colonel Kizza Besigye to approve the appointment of the foreign people in the coming cabinet appointment. Retired Colonel Kizza Besigye, you received your copy. Era bino drone zange zatandika dda okunoonyerezaako, whereby tubadde wabulizabuliza ebbanga ddene nnyo, naye ng'ate ggwe muntu abadde appointing abantu mu gavumenti abali mu opposition ng'obawa emirimu Museveni n'agiba ne beebuzaabuza mbu baakyuse, kumbe gwe kennyini gwe appointinga omala obbajja eri mu opposition n'obateeka ewuwo n'obafumbafumba n'omala n'obagoba n'obazzaayo n'obateeka mu gavumenti. Ekyo ky'obadde okikolera ddala. Mu bbaluwa gye nafunye okuva mu drawer yo ey'ekyama gye bakuwaddeko kopi, bagikuwadde 2 days back. Retired Colonel Kizza Besigye, okimanyi bulungi nti gavumenti yammwe twagiwangula. Omusajja gw'osinga okutayagala naye ng'ate omusinikira amannyo, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye president omulonde, so si gavumenti yammwe. Mu kino wammanga Yosef Tabasira Ntono wa Kalekezi yeeyita nti ye president wa Uganda naye ng'ate former president. Mu bantu abalondeddwa, omumpembe Kalooli Wasaanya Charles Peter Mayiga, mu mpapula ze nalabyeko okuva mu ofiisi ya Retired Colonel Kizza Besigye mu seefi ye, vice president ye Kalooli Wasaanya Peter Mayiga, era nga you among the recommender aba recommendinga Charles Peter Mayiga okufuuka vice president, ng'asikira omumpembe kati alinga omugenzi vice president Kiwanuka Sekandi. Kasibante Moses ono yavuganyako mu bitundu by'e Rubaga, agenda kuweebwa omulimu gwa state minister. Kasibante Moses. Kuliko omwami Latif Sebaggala agenda kuweebwa omulimu gwa minister of works, wano Katumba Wamala baba amuggyeewo. Kuliko omwami kuliko omukyala abadde ssentebe w'eggombolola ly'e Rubaga Joyce Ssebugwawo, ono bagenda muwa owa minister of Kampala. Kuliko eyaliko eyefuula nti ye ssaabateesiteesi w'ekibiina kya NUP, omwami gwe bayita Suleiman Kidandala, ng'ono bagenda muwa ekifo kya minister of Portfolio oba Portfolio oba nginandise Portfolio, naye mu luzungu bakiyita Portfolio. Kidandala agenda kuba ng'afuna obwa minister owa Portfolio. Then omukyala ono Nambooze Bakireke bagenda kuwa owa minister of gender. Kati Nambooze maama, it's up to you okutwala wa minister oba okusigala nga oliroyo n'ekibiina kya NUP. Sikulinaako buzibu, it's up to you. But mu appointment nze ndabeko CC copy ze nafunye okuva mu maka ga Retired Colonel Kizza Besigye nga drone zange zikyaddeyokko, kuba nategedde nti ono omwami omu ku balonda abantu abava mu opposition, alinnya lyo nalirabyemu era dimensions ate seetonda. Nkimanyi gano amannya gayinza okukyusibwa ne bataba bwa minister nga mmaze obba exposinga, but njagala bagamba ekigambo kino, don't be surprised okuba nti abantu abadde mu opposition ddala mu kifo mu party ya FDC abasinga obungi babapolitizo okubanga ba ambassadors oba ba minister. Kiddamu, nkiddamu, tembeera surprised ng'abantu abadde ba MP bemulowooza nti opposition bafunye bwa minister oba nga bafunye bwa ambassador. Tembeera surprised. Manya gensomye empapula ze nalabyeko gemanya gembawadde, naye Nambooze kiri gy'oli, kuba nze erinnya lyo ndirabyeko, nze kyendabako kyensoma kyempa abantu. It's up to you okutwala oba okireka oba oliroyo mu opposition ya NUP, it's okay. Bw'oba ofuuka minister nakyo kikiri gy'oli, naye nga kino kisobola okukyuka essaawa yonna kasita malo expose nga basobola okukola ki, basobola okikyula wansi ne bakijjawo. So bye bintu byendabyeko. Mukitegedde bulungi? So ndowooza bimuwulidde, saagala bibawaaze matu. Nze sikyakaana bannayuganda olw'ensonga Uganda eno gye mulaba. Abamu akagira mulinga abalaba TV nga mbadde mula black and white, bwe colored mulaba nga ebintu byanjawulo nnyo, kubanga mu black and white kaddugala muzibu wa kwawula na muzungu, babeera ne color y'emu, bawulira ku nviiri zino. Kati abantu abalina ku social media kuno, bw'oba toli muwumba tuutu Toli mutoole toole. Ng'ekiri mu Uganda gwe okirabanga ekiza okuzannya. Okiri atabale kye kirya n'asigadde ewaka. Lwennyini atuuka mu nju yo nga drone ekimi mukazi wa mwana wo oba muganda wo n'emutwala, olwo kakasa nti firimu etandise. Ekinaatuuka nga balidde mu opposition olukube bali, tojja kakasa nti ensi eriwo eri bweti. Bwe muba nga temukimanyi nti Uganda ebadde ekola nuclear war weapons, nga mwakitegedde ne musirika, mujja kitegera. Abasuubuzi abakyali mu bizinensi nga mukyefudde mukyesuddeyo gwa naggamba, nammwe mugenda kifo esingako. Abantu mwenna be mulowooza nti muli mu Uganda, muli mu Uganda mulowooza endowooza y'emu, mugenda kufeesingako kintu kino. Ekisooka, kasita the moment batuteekako economic sanctions, abadde bakola business mwekaabire, abadde bagenda okusuubula mwekaabire, inflation egenda kulinnya waggulu. Kino nfundikira nakyo. Economy ya Uganda already nfu, whereby nti tugenda genda mu system enzibu ennyo, nti kasita munaatandika okula nga Bannayuganda temukyasobola kwetuusaako bintu bya bulamu bwa bulijjo, mumanyi abalula esiridde. In case if you witness, if you observe the level or the level of the consumption in Uganda is slowing on the very high speed, saagala mukaabe. Kyetuyita the level of consumption, nti abantu abakozesa ebintu by'olina okugula ku dduuka nga tokyasobola kugula kintu kino, ng'ennamba egenda ekkira. Abadde agula suka tokyasobola mugula, abadde agula sabuni tokyasobola mugula, abadde agula buto tokyasobola mugula, abadde alinya takisi tokyasobola gigula, tokyasobola girinnya, abadde alinya boda tokyasobola girinnya, abadde asasula school fees tokyasobola musasula, abadde agula yaka tokyasobola mugula, abadde ayaka, abadde agula subscription wa TV tosobola mugula, nga tokyasobola kukola bintu ebimanyi nti eyalula ejja kuba esiridde. Ekyo kyo mukimanyi. Ate mu ekyo bwe kinaabawo ekiri nga enkozesa y'ebintu mu Uganda ekendedde, nga abantu tebakyalina ssente, emiwendo gy'ebintu ate gyo gigenda kulinnya. Oba muntegedde bulungi nti kyetuyita enkozesa y'ebintu egenda kukka mu Uganda olw'obwavu, ate ebintu kennyini emiwendo gyabyo girinnye olw'okuba nti waliwo okunaabuuka mu nsimbi. Abadde agula liita ya butto 4800 ojja gigula 1000. Kitegeeza togenda kusobola kugula liita ya butto eyo 1000. Olina kuwummula kulya maluma, olina kulya boyiro. Akola butto agenda kufiirwa kubanga ba consumers bagenda kuba tebakyaliwo, nga tebakyasobola kuaffordinga kugula oil oyo oil. Abadde atunda sukaali ku 5000 abagenda omunywa bagenda kwesala. Production oba kyetuyita okuweesa sukaali oyo kwesibe nga nti amukola takyalina gwamuguza olw'okuba nti sukaali wa bbeeyi. Mukitegedde? Kitegeeza tugenda tutuuka mu sisitimu nti ebifulumizibwa mu makolero tebikyalina abirya oba bikozesa, olw'ensonga nti ababikozesa bajja kuba tebakyalina ssente. Kyenva mulaba nti abantu baga tulina amabaala sima ebiki biki, nabagamba dda buli muntu Munnayuganda akola bizinensi naddala mu Buganda muno, mujje ssente zammwe mu bizinensi, mwagaana mugenda kuwulira endigito. Emiwendo gy'ebintu gigenda kulinnya, naye abakozesa ebintu bagenda kwesala okuba nti bagenda kuba tebalina ssente. Kati obanga obadde onywa kiro ya sukaali ne famire yo ewiiki, ojja kuba tokyasobola kugula ki kiro ya sukaali omuveeko. Kati oli gw'obadde ogulako kiro ya sukaali, sukaali agenda mutuulirira nga talina gwamuguza, ssente ze zifa. Oli amukola manufacturer ajja kuba takyalina bamugulako sukaali eyo. Kitegeeza capital gwe yateekamu n'abalina ebikajjo mu masamba bigenda kusigala nga tebikyagulwa, kubanga abalina okugula ebikajjo ebyo ba factory. Factory bw'ekola sukaali inamuguza baani bantu, abantu tebakyamunywa. Alima ebikajjo ogenda fiirwa bifiireyo, akola sukaali eyo mu factory agenda kufiirwa, noono nannyini kumunywa nga takyasobola munywa. Economy bw'etambula kasita sanctions ziruma ezo. Naye mu kino mulina okumanya nti Uganda egenda kuteekebwako sanctions, egenda kukwata sanction buli muntu yenna ali mu Uganda. One, Uganda egenda kufuuka among the terrorist states olw'okukozesa ekyokulwanyisa kye bayita nuclear. Nti mwenna bannayuganda oba oli abroad oba oli waka, kasita banatuteeka ku blacklist nations, okusaba visa mu nsi mw'oyagala kijja kufuuka kizibu, okugenda mu nsi endala kigenda kuba kifuuka kizibu. Imagine muyinza n'okutuba nga temukyasobola kugenda na Kenya wadde Tanzania, mukyasobola kugendayo nga bataddeko sanctions. Kino tekigenda kukwata kuwa NUP, tekigenda kukwata kuwa UPC, tekigenda kukwata kuwa NRM, kigenda tukwata ffenna ku lwa Uganda lwonna, olw'ensonga nti Museveni nga ye yakikoze ng'omuntu olw'okweyagaliza n'ettima. Nkiddamu, kino ekya sanctions ekijja olwa Museveni okweyagaliza nga ye okufuuka nnakyemalira mu Uganda kigenda kukosa n'omwana ayonka. Ne bw'anaaba mulwadde ayinza butakisobola kufuna visa agenda India mujjanjaba, nga India bagigabe buli muntu ava mu Uganda takyakkirizibwa kutambula mu nsi yonna. In fact, bayinza n'otuteekako space ban nti n'ennyonyi nga ennyonyi zino simanyi Uganda simanyi bikoze bitya Kangaroo airplane nga tekyasobola kwetoola mu kiri kya nsi yonna. Bagambye nti mmanyi ennyonyi zonna ezigenda e Uganda nezifuluma Uganda tezikyasobola kuyimuka, nga ka Kangaroo airplane tekalina we kayita. Kitegeera ekyo tuyita sanctions. Abatamanyi sanctions muyinza ozuulira ez'okuzannya, naye bino Museveni bye yakoze biyinza okubaleetera mwenna okufiirwa lumu nga tetwawuddeemu nti onawagira kibiina kyo, onawagira kibiina kyo, nowa kibiina ki. Ebinaava mu y'ebiraka nze naawe mujja bbiraba weetulagaawo. Nze nja kuba wendi nga mbabuulira era nga mbalaba. Nze nja kubawo nga mulaba buli kimu ekigenda mu maaso. Ekyomusango mbabuulire kiki ekirimu. Jaaji yafuuse looya, ate looya yawogerera Museveni olw'okuba nti balina enkolagana gye bali bakolagana. Kati mukulu Winyi Ddolo, nze maze mune ku exposinga ensi ekutegedde. Wali mu gavumenti ya UPC ng'oli youth winger, otambula n'emmundu, obega abaana ku university, wakwatisa abaana bangi nnyo era abamu bafiira obulamu bwabwe. Abali bakulowooza ng'omuntu ali polite, mu mbeera toli polite. Ekisooka gwe kennyini watulaze, wagambye nti bwe muba musobola nga temulisiga kkooti mugende mu plan B. Mukulu Winyi Ddolo, njala kubuuza ekibuuzo kimu nga nfundikira. Bw'onoonya ku social media kwonna, Kyagulanyi era yayogeddeko ekigambo plan B? Takyogerangako. Eyakyogera plan B ye mukama mmwe Besigye, ajja n'ayogera ebigambo n'abiteekawo. Njagala mwegendereze nnyo Besigye. Kyagulanyi Ssentamu lw'aba agenda okukola ekintu kyonna, Besigye ateekayo press conference n'ayogera ebigambo bye. Kati bo balina decoy yaabwe, mune babalowooza nti Besigye ali ku side yammwe, kyayogera nammwe kigenda bakwata. Besigye yayogera ekigambo plan B eri e Katonga ku ofisi zaabwe nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kukola press conference ewa ekamwokya. Kati bano bagamba nti plan B bagibuuza Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'ate mukama waabwe Besigye yajogera. Kitegeeza Besigye mukozi w'abali, era ebigambo byonna byayogera bira well calculated and well versed and searched on. Mukulu Winyi Ddolo, njagala olete video mu bintu byewagambye jjo arrogant n'ogamba Robert Kyagulanyi Ssentamu batayisiga kooti agende ne plan B. That means you were sent to argue like a fool. At your age, don't ask, don't act like a fool. Search on the internet whereby Robert Kyagulanyi Ssentamu say that if the court doesn't judge well in his favor, he's going to use plan B. It was Richard Kano Kizza Besigye who said so. Hope you get me right. Lastly, when Robert Kyagulanyi Ssentamu was addressing his colleagues at his home in Magere, the same gentleman, Richard Kano Kizza Besigye, said, no, the Reverend Kyagulanyi Ssentamu was meeting the European envoys at his home or at his residence in Magere or at Magere. Richard Kano Kizza Besigye waked up in the morning, he went to Katonga at his offices. He addressed the nation. He said, or he told the public, that Robert Kyagulanyi Ssentamu is wasting time with his visitors, the so-called European Union, that the whites are hypocrites. Today they spoke with you, another time they spoke with someone else. So they know they don't have anywhere they're going to take you. Which njagala kubuuza Richard Kano Kizza Besigye ne your fellow mafias, ne former president wa Uganda. Besigye, bwe mwali mu bujja mu nsiko ya Uganda, emmundu mwazigula Kenya gye baali bazikolera, oba nkuliko emmundu Alexander Kalashnikov na 7, waliwo eggwanga lya Afrika likola emmundu. Bazungu bazikola. Richard Kano Kizza Besigye ne banne, njagala babuuza. Mugamba nti Kyagulanyi Ssentamu abazungu tebagenda muyamba. Abakoleya bali mu Uganda n'Abachina baddugavu. Mbuuza. Abakoreya bali mu Uganda, Abakoreya be mwawadde nuclear ne baguza ebizinga by'essese baddugavu, oba Abachina baddugavu. Museveni gye watwala mukazi wono tumbuto Janet Kataha Museveni Kemba bazimutwale Sweden ekubeerayo. E Sweden y'abaddugavu. Mugenda okuwola ssente nkya n'eggulo. Ssente muzewola mbaddugavu bannammwe oba muddugavu yazikuwa mbale nga ti muzungu. Essaawa zino musaba vaccine. Nsi ki mu Africa yakoze vaccine egirina? Era muzungu yalina vaccine. On this planet Earth you can't do anything without the whites. I'm repeating it again. On this planet Earth, nothing the black man can do without a white man. It is impossible. Because sometimes we lack knowledge. 2, we lack capital. 3, we hate each other. As you, 7, you hate Ugandans. So how dare you, retired Colonel Kizza Besigye, you come public and say that Robert Kyagulanyi Ssentamu, he had invited the European Unions, but those people, hypocrites, they're not going to help him instead of using plan B. Who told you that we have plan B, mister? Behave. Nga nfundikira vidiyo eno, nze nganze omuntu ndi musajja mukozi kyekisooka. Nganze omuntu ebyobufuzi mbisomye mbibaddemu ebbanga ddene. Nganze omuntu njagadde eggwanga lyange. Nganze omuntu njogedde. Nganze omuntu nfuddeyo okubuusa eggwanga ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Nganze omuntu nja kusigala nga njogera mpaka ku lunaku olusembayo. Nganze omuntu nja kusigala kyekimu nga nange nfuna ekibonerezo kyekimu ekigenda okufuna bannayuganda bonna abategeera n'abatategeera. In case wazewo sanction zigenda kunkola kibi kyekimu kye zigenda okukola gwe yeefuula nti oyagala nnyo Museveni. Kubanga empapula zenna zonna za Uganda, nawe empapula z'olina za Uganda. Bajjagera mu baga nti America egambye nti buli nsi yonna ekolagana ne Uganda, nga America ekolagana nayo, you are in for it, temuddamu okukolagana Museveni, kitegeeza naawe ogenda fiirwa. European eregeraga nti buli muntu yenna akolagana ne Uganda, okolagana naye for your own risk. Nawe ogenda fiirwa. Kandi njala bagamba gwali eyavuma Lumbuye, gwali eyavuma Kyagulanyi, gwali eyavuma ani, sooka weerowoozeemu buzibu ki Museveni bw'akutaddemu. Nze ndiwo okubuusa, nze ne bw'onvuma well and good, ndi immune ne bw'onvuma sina kye ngenda kugamba. You have a right okunvuma, but in return you are going to face more consequences because you don't know. I know, and it will not pain me than you doesn't know. Let me repeat this again. Sanctions or whatever the outcomes of the judgment or the sanctions which are going to be imposed on Uganda as a country are going to be more painful, most especially those ones who pretend that they love NRM and they love the current government than I myself, because for me, I know. Ngenda kuyingira ekintu kino obulumi ngenda buyingira nga mumanyi nti nabulaba bujja, naye gwe ate abulaba bujja. Ovuma Lumbuye, ovuma Kyagulanyi, ovuma omuntu wa NUP, ovuma omuntu akubuulira amazima, ogenda kulumwa nnyo nga gwe bakyayidde mu stensini nga wazze n'akamuliko, omwana agamba mune sigenda kujja, taata wange yafudde. Waguze akamuli, osasudde ezaaloogi, buli wapangisiza ne woteeri. Omwana agamba mune sigenda kujja, taata wange yafudde. Ojja kulumwa nnyo nga gwe bakyayidde mu station ku Radio Uganda wali. No, goba chayide kugoli kabozi kubbiri walinga okukirira. Lino ligenda liddira Wandegeya, lino ligenda Kampala, lino likkirira wansi Ndakasero mukadde bakukyayidde awo. Ogenda kulumwa nnyo olw'obutategeera bwo. Nze sigenda kulumwa kubanga nkimanyi ki ekijja, sigenda kulumwa. Era ngenda kiyingiramu nga nkimanyi. Nkiddamu, nze sigenda kulumwa nnyo kubanga mmanyi ebijja byonna mbimanyi. Naye gwe embuzi eyabitanga Nakabege gwe batwala ku muddo okulya. Noza Bigenda kuluma nnyo kuba bagenda kusiba embuzi etamanyi na muddo kika ki gwegenda kulya. Ogenda kubanga omusajja gwe bakyayidde ku station wali ku kaboozi ku bbiri ng'olina akamuliko, wasasudde loogi, omuwala gamba enfiiriddwa taata wange, naye ng'omuwala akulidde obukadde nga 2, wamuwa n'emmotoka. Ogenda kulumwa nnyo. Nze sigenda kulumwa kubanga kye mbagamba nkimanyi ekigenda okujja. Continue abuse Robert Kyagulanyi Ssentamu, continue abuse NUP, continue abuse Lumbuye, but the end of the day you are going to face more consequences than I, who knows exactly what is coming. Mukama bakumira takumira mpeera. Tusikane olunaku lw'enkya mu bimuli Bulange Mengo kuba nene information ntoko. So Mukama bankuumire, nze mbage sigenda kulumwa. Ng'oba ovuma Kyagulanyi, oba ovuma nze, oba ovuma NUP, oba ovuma ani, abaagala kyenja bakulaga ekiggula luggi. Ojja kwesibira mu ntaana, ofe ng'olumwa kikulume. Kijja kuluma. Have played my part and I don't regret supporting NUP and I don't regret being a Ugandan. It is my motherland. Sirinayo nsi ndala ndala yonna gye nnyinza kubeera mu nsi gye mmanyi bagiyita Uganda. That's why I'm speaking. So if you're there pretending that you're in the diaspora, you are there, you are committed, remember you still have your ancestral background or roots back in Uganda, who are going to suffer more than who you are right now in diaspora. And this is my last message to all comrades in diaspora. Please be very careful. Don't mess around with the people whom you don't know in the diaspora. And be very careful with the people who are aged in age, who are aged right now, who enters in Europe or USA or Canada. Museveni has sent more spies in diaspora than at home. Abasinga bonna badde baserving officer mu police ne magye bali myaka wakati wa 4 ku 5, basajja ng'oli omulala azze mupya mu system mupya waali. Babi nnyo, babi nnyo, mukyegendereze nnyo, babi nnyo. But strictly abadde mu magye ne police, strictly nkiddamu, abadde mu magye ne police. Abalala mu public office, no problem, you can deal with them kubanga naye byabaddusaayo byakufuna ssente. No, nkiddamu, be very careful nnyo, mukole research ku bantu be muinvitinga, naddala nga bakajja mu bitundu byammwe mubeera bambega. Ebikwa by'obutwana bibasomesa mubimanyi, engeri gye bukolamu mubumanyi. Mu America abantu mufanga ebiyenje, bannayuganda terimu ekibatta butwa, ababuga gye bali. Mu Europe Bungereza abantu bafa mu COVID kumbe butwa, ababuga gye bali. Ekitegeera? So mbeere nnyo, munoonyereze ku bantu bamubeera bemwassociatinga nabo, naddala abaliko mu magye ne police, those two organs, police n'amagye. Public service oba yali akola ludda, no problem, you can deal with them kuba nabo baddukayo, kubanga oza bali bafuna sente meka. On average abantu bakola mu public offices normally nga bafuna vouchers, bafuna 500,000, 800,000, miliyoni 2 on average. Bw'ajja mu diaspora n'afuna 5 million, 10 million, kiba kimuyambe. Naye bano abazze specifically balina mission zaabwe kubawa obuto bajja bubawa. Osanga guy takola, alina apartment ya bbeeyi, mmotoka gy'avuga ya bbeeyi, alya anywe engoye z'ayambala. Njagala kati njagala balaga ebintu bino. Bw'osanga omuntu mu diaspora wonna w'omusanze, oba oli mu Buwarabu, oba oli mu Africa, oba oli luddawo, oba oli mu Europe, oba oli mu Canada, the moment bw'osanga kategori z'abantu bano wammanga. 2, omuntu ng'akuze emyaka nga yakajja, asula mu apartment za bbeeyi, ayambala bulungi, takola, Ye eva buli mukolo abeerawo, ayagala nnyo okumanya address zammwe mubeera, ayagala nnyo okuassociatinga nammwe. Oyo mbega. Kabeere muvubuka, ate mumanyi figure zaabwe tezibula. Wano akusosonkereza nnyo okumanya emboozi, okyafa ku ggwanga lyo. Era ayinza n'okukubulira naye Museveni yamukoowa, but the end of the day n'akubuuza question zino wammanga, osuubira Museveni anaagenda ne weesumulula, agenda kukuwa obutwa. Mumanyi kyabatwala, mukitegeere bulungi nnyo. Abantu b'odidde nga nabo si mikwano gyammwe. Njagadde obbawako brief. Kino kigende eri basisita baffe ne babrother baffe abali mu diaspora. Mwegendereze nnyo abantu abatakola. Nga tayambala bbeeyi, ayambala masuuti, takola, asula mu apartment ya bbeeyi, mmotoka bavuga za bbeeyi. Baagala nnyo okubeera ku mukolo gwe babeera, baagala nnyo okumanya address zammwe, biki biki, akubuuzabuuza politics, akubuuza ebintu bya politics, akubuuza ebya business, ki ekitambula wano. Tafaayo ku bya mpapula, takubuuza nti ayinza n'okujja n'asaba asylum, n'akusaba asylum, naye nga ye alina ekigendwa kye kirala nnyo. Bangi nnyo mu Europe, bangi nnyo mu America, bangi nnyo e Canada. So mbere ne bano ba public officers abadduka mu Uganda, no, tebalina buzibu kubanga abajja kunoonya muwogo. Era afuna 800,000 2 miliyoni, ezo si ssente ng'asobola zifuna mu wiki mu America. Naye omuntu atakola ng'alina ssente, waasula wa bbeeyi, alina essimu za bbeeyi, naye nga takola. Jjukira mu Europe tusasula bills, tusasula ennyumba, tusasula amasa, tusasula transport, buli kimu, ate tukolera ku ssaawa nti buli ssaawa eyita oba tokola. Naye ng'oli olunaku n'alumalako, wiiki n'agimalako, omwezi n'agumalako, ng'ali awo tena mulimu, tayola kasasiro, tajjanjaba bakadde, takutalabirira bakadde, tagenda kola mu factory, talina kyakola, naye nga ye ali awo tava mu nju, alina apartment ya. Mubeegendereze nnyo munnange. Nempumuza engalabi yange, tusinkane enkya mu Bulange Emmengo. Mukama bankumi natakumira mpeera, kubanga mukimanyi bulungi ababeera mu diaspora, ekintu kye tuyita rent, number one enemy of life. Two, bills, second enemy of life. Three, transport. Four, papers. Ebintu bina. But you find someone, he doesn't care about where he sleeps, ayina ennyumba nnungi, bills he doesn't care, she doesn't care about bills, caring about transport, he doesn't care about his papers or her papers, caring. Question mark, question mark, question mark. In Europe, it's all about bills, rent, papers. But you find someone ali relaxed nnyo, ali mu diaspora, ali sijja kwogera. Mukama bankumire mwera. Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda, Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Thank you.